Abantu abenjawulo okuli bannaddiini ab'emikwano baliirwana abakungu okuva mu gavumenti ya wakati n'ab'oluganda lwa Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga bongedde okugenda maka g'abakadde be Joseph Wamala Nsubuga ne Matilda Nakonde agasangibwa ku kyalo ky'abakadde mu disitulikiti y'e Mukono okukungubaga. Misa yateekeddwa akawungeezi ekulembeddwa mu Reverend Father Pierre Kisangani mwanamukulu w'ekigo ky'ekyabakadde ngayambibwako ba Father abalala. Kaseera kano nkade waffe ekyasinga okwetaaga ze saala. Minisita John Chrysostom Muyingo yakiikiridde gavumenti ya wakati. Essaza lya Kereziya eryeruggazi likiikiriddwa omuyambi w'omusumba Monsignor Richard Kayondo, Emmanuel Katongole n'abakungu abalala abeetaye mu misa eno. Ffenga abalugazi abadde emmunyeenye tumwebaza nnyo kubanga buli wonna waali abadde n'ebirowoozo ebyenkulakulana. Ate Katongole abuulidde abakungu bazzi nti yasemba okwogera ne Ssaabasumba nga mukubidde essimu n'amutegeeza ng'omulangira w'Ekereziya Papa Francis bwe yali amulonze okufuuka omusirikale we era n'asuubiza nti wakumwambaza ebitiibwa ebyo mu misa ya Pasika egitaasobose. Era ennaku sizeewala nnyo era kitaffe Ssaabasumba lwe yankubira essimu n'aŋŋamba nsazeewo ku lwa Pasika olunaku olwaleero tijja kubambaza ebyambalo Papa bye yabaweereza. Tekisobose. Ye Minisita Muyinga ategeeza gavumenti bwe muwadde obuvunaanyizibwa bw'okulaba nga emikolo gyonna ekisibula Ssaabasumba gigenda bulungi awatali kujulira. Lwaki nze namufuula mukwano gwa ne mukwanira ddala? Namusanga nga musajja mugezi najagala nnyo okuba n'abagezi. Musajja ng'ayagala eddiini ye ate musajja ng'ayagala ensi ye ate nga musajja mukozi naye nga njagala okubeera omukozi. Ab'oluganda lw'omugenzi okuli mutoowe Justine Mayanja boogedde ku bulamu bwa Ssaabasumba. Kuno ategeeza nti Ssaabasumba nga mulenzi mutaakula yayagala nnyo eddiini era n'asoma n'asobola okufuuka omufaadha ate n'agenda ng'akula mbitiibwa okutuuka lwe yafuuka Ssaabasumba. Era emizannyo egimu gye yazannya gyali gya kubesiba ndagala nga faadha kusomera misa ng'abatono. Era Ssaabasumba mwenyumirizaamu nnyo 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 singa teyali ye singa sirabangana ku bibaawo. Atuyambye okuzimba amasomero. Kubanga nali sisuubira kulinnya ku nnyonyi aninyisiza ku nnyonyi emirundi ebiri miramba. Iyo maka g'abakati eyambe Nalukolongo naye bakungubagidde Ssaabasumba bamwogeddeko ng'abadde ayina enkulaakulana gye yasuubiza okubatuusaako ng'atwala amaka gano Sister Rosemary Nakiwu bw'annyonnyola. Nga 8 December yatugamba mbaleetera emmotoka. Tufunye eddibu mu Ekereziya naye nga tufunye eddibu mu Uganda yonna. Bakati eyamba ab'enjawulo boogedde ku Ssaabasumba. Tulibwa okulwa omusumba waffe oyo agatulabira. Era nabudde ku kitana ne ngwa wansi nga mpulira nsanyaladde n'okusanyalala okwongo. Oluvannyuma walamuzi z'omusasi waffe ebintu eby'enjawulo Ssaabasumba by'alesa abakoledde. Henry Nsubuga ne Yudaya Namyalo be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.